Mukama yeebazibwe. Njagala okwebaza Katonda olw'omukisa guno gwatuwadde ku mukutu gwaffe guno ogwa Fire Deliverance Church. Tusangibwa Nansana, ekkanisa eyitibwa Fire Deliverance Church, nga nze mulabirizi w'amakanisa gonna agali mu Uganda aga Fire Deliverance Church. Nsanyuse nnyo okulabako n'omukisa guno Mukama gwatuwadde Sabbiiti eno. Tugenda gabanako naawe ekigambo, naye ekkanisa eno otuuka ku masitoowa ekikubo kikkirira ku ky'ekabumbi. Bw'obuuza ekikubo ekikkirira ekabumbi tokkirira nnyo, kumpi n'ekkubo obuuze ekkanisa eyitibwa Fire Deliverance Church. Bajja gikulagirira eri mabega wa St. Francis, w'essomero lya St. Francis Secondary and Primary. Neesimye okulabako muganda wange mwannyinaze mu biseera bino bye bayita ebya lockdown. Kitalo nnyo abafiiriddwako abantu bano, era tunyolwa wamu nammwe n'abali mu kusanyuka tusanyukira wamu nammwe. Mu kiseera kino nja kusaba tugenda kukwata ku mutwe ogwe bayita okukkiriza. Balokole tuli bangi mu nsi, Mukama atuwadde omukisa, naye nga entandikwa y'obulokozi bwaffe kwali kukkiriza. Era ekyatuyisa abalokole kye kintu kye twasalawo okukkiriza. Yensonga lwaki Bayibuli egamba nti omuntu era akkiriza na mutima gwe n'ayatula n'akamwa ke n'alokoka. Kitegeeza ki? Nti okukkiriza kwaffe kye kintu ekitunyweza mu bisuubiro. Era bwe twasalawo ne tugamba nti tulokose, batandika okututumba erinnya nti abalokole. Kati olw'ekyo kye twakkiriza, omulokozi gwe twakkiriza, gwe twatandikira okuyitibwa abalokole, kubanga n'omukubi w'amatoffaali balina erinnya, n'omubumbi balina ne bamuyita. Olw'okuba twakkiriza omulokozi, naffe tuli balokole. So twebaza Mukama olw'omukisa guno gwatukwasizza, kubanga twakkiriza Mukama waffe Yesu. Naye njagala tuddeyo tusimbe amakanda ku nsonga gye bayita okukkiriza kwaffe. Bayibuli eyogera mu lubereberye Sura 15 nti Ibulayimu n'akkiriza ne kimubalira obutuukirivu. Mu kaseera kano Ibulayimu yali alina challenge naye gy'ayitamu. Ky'obola Bayibuli emuyita jjajja w'abakkiriza. Yalina okusoomoozebwa kwe yali ayitamu, naye olw'okukkiriza n'afuuka jjajja w'abakkiriza. Yakkiriza awatakkirizika. Olw'ensonga ki? Kubanga emyaka gye gyali gikadde, alina emyaka 9 naye nga talina mwana. Naga naye Mukama olimpa ki? Bayibuli egamba nti Ibulayimu n'akkiriza ne kimubalirwa okuba obutuukirivu. Kitegeeza omuntu bw'akkiriza abalirwa okuba awamu n'abatukuvu. Era naffe olw'okukkiriza kwaffe tukkiriza nti olunaku lumu tuliraba Yesu. Olw'okukkiriza kwaffe tukkiriza nti bye tuyitamu tugenda kubiwangula. Kyobola Bayibuli egamba nti omutuukirivu wange aba mulamu lwa kukkiriza. Olwaleero twogera kubanga olw'okukkiriza tuli balamu, era tumanyi n'ekya Mukama ajja tuwa ekisa olw'okukkiriza tubeewo. Kati okukkiriza kye kimu ku bisuubizo bya Katonda. Emirundi egisinga obungi Mukama waffe yasuubiza, era tulina ekisuubizo ky'okukkiriza. Yokaana essula 14 yagamba nti omutima gwammwe guleme okweraliikirira, mukkirize Katonda nange munzikirize. Era olaba nga anookolayo ekigambo kye bayita okukkiriza. Mukkirize Katonda nange munzikirize. Kubanga mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi, ngenda kubateekerateekera ebifo. Ndikomawo nate ne mbatwala gye ndira mubeereyo. Era yali agezaako okunyoonya kye bayita okukkiriza kwaffe. So olwaleero tusimba omutwe gwaffe guno ogw'okukkiriza. Era Bayibuli yayogerako mu Bebulaniya essula 11 akanyiri akasooka n'agamba nti okukkiriza kwe kunyweza ebyasoomozebwa. Kigambo kino kyakusoomooza gye tuli. Bingi gye ebintu ebitannaba kukwatibwako, kubanga okukkiriza kulina engalo. Kunyweza ebyasoomozebwa. Tegeeza waliwo okukkiriza we kugenda ne kukwakula ne kukwata ne kuleeta ebintu byaffe bye tulina mu kukkiriza paka we bituuka gye tuli. So n'olw'ensonga eyo
olw'okukkiriza okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bwaffe waliwo ekintu kimu kye tusaba Katonda nti atuwe kye bayita okukkiriza. Naye olwaleero njagala tugabaneko naye ku kyawandiikibwa kino wadde mbadde nkuwa ebyawandiikibwa. Luka essula ya 22 Luka 22 akanyiri ka 3 tujja tutandikira ka 3 Luka essula ya 22 akanyiri ka 3. Yesu ayogera ebigambo bino ne Simoni. Simoni yali musajja wa kukkiriza naye era weewaawo wadde yaweebuka mu kukkiriza. Tugenda kulaba ensonga lwaki yali ayogera bw'atyo. Yagamba nti Simoni, laba Sitaani yeegayiridde okubaweebwa mmwe ng'engano. Ekigambo kino njagala tusooke tukiseeko ebirowoozo. Simoni yatambula ne Mukama waffe Yesu Kristo ebbanga ddene. Simoni yalaba Yesu bye yakolanga era ndowooza y'omu ku bayigirizwa ba Mukama waffe Yesu. Naye wuliriza, era y'omu ye musajja eyasinganga okubuuza ebibuuzo. Naye olunaku lumu Yesu yayogera ne Simoni n'agamba Simoni, laba Setaani yeegayiridde okubaweebwa ng'engano. Ku makya ga leero waliwo ebintu ebimu bye njagala tuyige nga tetupakuka. Ekisooka, Sitaani buli lunaku olukya yeegayirira ku lw'obulamu ng'agamba Katonda, mpaamu omuntu oyo, mpaamu Josephine oyo, mpaamu Mero oyo, mpaamu Kintu oyo, mpaamu Mukasa oyo. Lwaki? Kubanga ayagala atutuuseeko kyonna kyayagala okututuusaako. Lwaki yeegayirira? Ffe tuliko olukomera lw'obwakatonda. Yensonga lwaki talina access etutuukako. Naye buli lunaku yeegayirira okulaba nga ye byayagala bituuke ku lw'obulamu bwaffe. N'olunaku lumu yeegayirirako ku lwa Yuda n'agamba nti singa n'ompadde ku muddu oyo mumpeemu. So omuntu omu atwegayirira buli lunaku olukya, in fact Sitaani alina n'emisimu egyegayirira buli kiseera nga gigamba mumpeemu. Kubanga yagamba ne Yobu nti anti omufudde omuddu ow'amaanyi era akutya era akukkiririzaamu, naye nsaba omumpeemu nkugereze ku Yobu. Sitaani buli kiseera, muganda wange wuliriza, anoonya kye bayita okukkiriza kwaffe. Era kasita akuba okukkiriza essuubi nga likoze eki nga liweddewo. Yesu olunaku olumu yagamba nti abayigirizwa be yabasabira n'abagamba mbasabidde okukkiriza kwammwe kulemenga. Okukkiriza twasabira. Era njagala okutegeeza mu kaseera akafaanana bwe kati, njagala tukwate ekinyusi ky'okukkiriza kubanga ge maanyi gaffe. It is the driving force. Ge maanyi agatambuza emibiri gyaffe, ge maanyi agatambuza ebintu byaffe, ge maanyi agatubeezaawo. So Sitaani tumulabye ng'ali mu kwegayirira, alina n'emizimu egyegayirira, alina n'abantu ababeeraawo ng'oyinza okulaba omukazi ng'akwegayirira oba musajja ng'akwegayirira, munnange nandyagadde, munnange nandyagadde kino, ng'owulira akwegayirira. Bwe mumava okugwa mu kikola ng'ate ye Sitaani aloopa. Emisimu gitwegayirira, era ebintu ebimu abalokole bye bakoze tebabikola lwakuba baagala, babikola kubanga waliwo driving power eriwo ku lw'abantu abeegayirira. Tebula ne Bayibuli yeetugamba nti ntadde abakuumi ku bbugwe tebasirika, tebawummula okutuusa Yerusaalemi efuuse ettembo. Ne Sitaani tasirika, buli lunaku olukya yeegayirira, buli lunaku olukya yeegayirira. Asanyuka nnyo okulaba ng'ogudde mu kizibu ekyo ky'oyitamu, asanyuka nnyo okulaba ng'olemereddwa, asanyuka nnyo okulaba ng'owanguddwa, asanyuka nnyo okulaba ng'okaaba amaziga, asanyuka nnyo okulaba nga ffe twawukanye mu bufumbo, kubanga yeegayirira mu buli ango yonna. Naye Yesu Bayibuli egamba nti n'agamba naye mbasabidde. Ebiseera bye tulimu bya mulabe kutwegayirira, buli kiseera yeegayirira. Abantu bangi abajjeemu embuto kubanga ye yamala dde okubeegayirira, bakoze ebikolo bino. Abatamiivu, omuntu akwegayirira Sitaani paka lwonywa omwenge. Naye ne weebuuza, waliwo n'emikwano gyo gyennyini gy'otunuulira n'olaba nga akwegayirira, ogwe mu kibi.
n'akwegayirira n'akaba n'amaziga nga golowooza yeye emizimu sitaani akozesa abantu yensonga lwaki asobola naawe omuntu okwegayirira paka lwomala n'ogwa mu kikolwa. So kubanga waliwo amaanyi ag'ekizikiza agaliwo emabega we, emabega waffe wabeerayo amaanyi ago. Tugende mu maaso nkulage ekyo nkimaze okikulaga nti naye nze nkusabidde olaba sitaani akasatu mu Simoni laba sitaani yeegayiridde okubawe wange eŋŋano. Ekigambo kino ekirala kyenjagala tusseeko amaanyi. Sitaani mu kwegayirira kwe ayagala mbuba mutuwe Katonda atuweeyo atandika kutuwewa. Kati kyenjagala osseeko ebirowoozo. Omulaba ayagala atukwate ng'atuwewa atutadde ku lugali. Bino ebiseera bya buli muntu kulaba kugezesa kwe. Sitaani atutadde ku buli lugali kutuwewa. Aweya abantu bangi abavudde ku lugali ne bagwa. Sitaani atuweya atukasuse mu bbanga ne tulaga obwerere bwaffe. Buli lwaweewa bw'ati ogenda okwekanga, ogenda okudda ng'oli ku ttaka. Eyali omusabi nga tokyasobola kusaba, eyali asiiba nga tokyasobola kusiiba, eyali asaba nga tokyasobola kusaba, eyali akuŋŋaana tokyasobola kuŋŋaana. Omulaba atuweye mu ango zonna. Eyali atalimba kati ku ssaawa eno twatandika okulimba, abaali tebageya twatandika okugeya kubanga atuwewa. Ye omulimu gwe kuwewa. Naye Mukama waffe neebaza Katonda nti wadde sitaani atwegayirira atuwewe kubanga ayagala aweyinge kye bayita obuzito bwaffe. Ekigambo kyonna omuntu bw'agamba nti njagala kumuwewa kitegeeza ayagala asitulemu awulire ozitowa kyenkana ki. Ekisobola otuzitoya bakiyita kukkiriza kwaffe mu Katonda. Era emizimu kikimanyi nti omuntu akkiririza mu Katonda aba azitowa. Era bw'oba oyagala okubeera ozitowa, omuntu azitowa ennyo mu bulamu obwo, situla Katonda owulire obuzito. Ne sitaani tasobola kuteeka ku lugali lwe. Lwaki? Kubanga muggwe mulimu Katonda. Katonda tebamuwewa. Era mu ggulu sitaani Bayibuli egamba yali ayagala okulwana n'eggulu ne bamalayika abali mu ggulu. Eggulu ne liryoka limwewewera ne bamukakasa n'akakasa. Ne bakasuka kimu kyakusatu n'agwa nakyo eky'abamalayika. Gyamulaga nti tazitowamu wadde n'akamu, nti n'agwa ava mu ggulu n'agwa ku nsi. Kyova olaba ne mu ggulu talinayo butuuzi. Takyazitowa mu ggulu, talinayo buyinza. Wano sitaani watalira abantu ne bamugulumiza, naye takyazitowa mu ggulu. Ne wano tazitowerawo. Eri abo abakkiriza Katonda sitaani talina wazitowera wano. Kubanga ffe tulina Katonda. Bayibuli egamba alina omwana alina obulamu. Era muffe Bayibuli egamba nti ekiri muffe ali muffe w'amaanyi okusinga oyo ali mu nsi. So tetuli bangu bakuwewewa kubanga Katonda atutaddeko bbugwe. Ekisooka ekyokubiri, tusitudde Katonda omulamba, tetusobola genda ku lugali lwa kuweewebwa. Mulokole tegeera, buli lw'owulira ng'omulaba alina ekintu ky'ayagala okole, ddira Katonda omunene n'omukulu n'ow'ekitiibwa omuteeke ku minzaani n'ekyo ky'ogenda okukola. Owulire obuzito bwakyo, wulira obuzito bw'embeera gy'oyitamu olwaliro ne Katonda gwe wakkiriza. Obuuze ani asinga obuzito. So ku mulembe guno gwe tuliko ng'abalokole, nsabayo ekintu kimu. Bayibuli egamba nti minzaani eba ya bulimba, eba ya muzizo. Mulokole muggwe mulimu minzaani. Buli kintu kyonna ky'ogenda okukola mulimu minzaani. Teekangako Katonda sayidi emu, oteekeko n'embeera eri mu maaso go. Teekangako Katonda sayidi emu, oteekeko ne ky'ogenda okukola mu maaso go. Ekisinga okuzitowa tebakiwewa. Wadde omulaba agamba nti njagala okubawewa, neegayirira okubawewa. Ani ku mwenna ayinza okukwata olugali n'aluteekako emmotoka nti agiwewe, n'aluteekako amazzi nti agawewe, n'aluteekako ekizitowa kyonna kyatasobola kuwewa oba ebizimbi nti abiwewe. Ate mujjukire twasimbibwa ku lwazi. Muffe mulimu olwazi mu lulamba, tuzitowa. Tetwandyetaaza embeera kutandika kutuwewa. Ensi neetutunuulira nagana naye abo tebalina kye bazitowa. Kankutegeeza olwaliro ne bw'olaba newe wabeerawo embeera eyagala okuwewa,
ekutuuse okubeera nga toyina na value tozitowa nawe sigalamu nga akazitowa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ogambye nti ali munzi w'amaanyi ate azitowa tebamuwewa. So n'olw'ensonga eyo ekyo tukimaze akanyiri tukamaze, nzitowa kubanga Yesu ali munzi, tebalina kumpewa. Kizibu ki? Ndwadde ki? Mitawaana ki? Kkiriza Katonda eyakola eggulu n'ensi, kubanga yagamba nti ensi y'entebe y'ebigere byange, mu ggulu mwentuula. Oyo obuzito bwe bw'abanga ali mu ggwe, kubanga Katonda Katonda kyekigambo ki? Ekigambo kya Katonda tebakiwewa. Sitaani yagalira wewe ffe. Bw'obeera tolina Katonda obeera tozitowa. Ekyo njagala kigenda mu birowoozo byo. Bw'oba tolina Mukama tozitowa. Gwali olabye abantu abatalina Mukama tebazitowa. Kyova olaba nti abamu beetunda n'okwetunda, tazitowa. Talina value. Omuntu alina value ye muntu alina Mukama aba azitowa. So ekyo kimu kyensaba okitegeere nti omuntu alina Mukama aba ne value, teyeeyonoonesa mu bulamu bwe, amanyi bye yateekwa okukola era amanyi bye yasaana n'obutakola mu bulamu bwe, kubanga alina value. Ekyo kiyingidde mu mutima gwo, nze nkitegedde era mmanyi nti kati obwongo butadde. Okuzitowako kwe kubeera ng'olina Katonda. Buli lw'ozitowa Sitaani ne bwaneegayirira atya Katonda tagenda kuwaayo mu mikono gy'omulabe, tekisoboka. Katonda tagenda kuwaayo. Yubu, kankuwa ekyokugerezaako, Yubu yazitowa. Bayibuli ega nti mukazi we n'amwegaana, n'amugamba weegane Katonda ofe, weegane Katonda. Yubu n'agaana okweyonoonesa, yali azitowa, ne mukazi we n'atasobola na kutwala bigambo bye. Ekyo njagala nakyo kitegeere. Waliwo n'abantu abatuliraanye nga era baagala bategeere obuzito bwo. Njagala otandika okulaga obuzito bwo okuviira ddala mu maka go. Njagala otandika okulaga obuzito bwo okusinziira ku abo b'otambula nabo. Bw'obeera banywa omwenge gwe togunywa kubanga ozitowa. Tozitowa walagi, tozitowa bbiya, tozitowa bbiya. Kutwala nti bbiya akutwaliriza kumazemu n'amaanyi n'amagezi. Tozitowa bakazi, oli muzito mu Bwakabaka. So n'olw'ensonga eyo obuzito bwo ge maanyi agakwongerayo ewa gy'olaga. Naye emirundi egisinga obungi abantu tebakimanyi nti Katonda akuwadde obuzito, ate mu buzito obwo mwakuweeredde kye bayita value. So ogenda kuyamba abalala era ogenda kugasa abalala okusinziira ku value gy'olina mu Katonda. Ekyo nkikusabidde mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Bayibuli egenda maaso n'egamba naye nze nkusabidde. Mukama waffe yayogera, naye nze nkusabidde. Asabidde ani? Simoni Petero. Simoni kusabidde. Ekisooka kyamusabira nti okukkiriza kwo kuleme okuddirira. Ekigambo ekyo kyenjagala ate kakati tusimbeko amakaano. Naye nze nkusabidde. Mukama waffe kyasooka okusabira ffenna abaana ba Mukama okukkiriza kwaffe. Era mulokole, ndabye abantu bangi abasaba n'abantu bangi abasiiba, naye oluusi buli lwe tumala okusaba tuweebuka mu kukkiriza. Oluusi bwe tubeera twagala ebintu bye tusabidde okutuukirira, ekintu ekimu kibeera kigwawo n'okutuuka olw'ensonga nti abantu okukkiriza kwabwe ku luusi kuweebuka. Bayibuli egamba nti bwe musabanga ekintu kyonna mu linnya lyange, Kitange ali mu ggulu agenda kikola. Ekyo kyokka kimala. Ebintu bye tusabidde emirundi emingi oluusi twogera bubi, mu ssaala twogera bulungi, ate bwe tufuluma ne twogera bubi. Kati okukkiriza kwaffe kuleetera okwatula obubi. Okukkiriza kwaffe kutuleetera okuggwaamu amaanyi. Okukkiriza buli lwe kuvaawo bwe kuti amaanyi gabula, essuubi libula, okukkiriza kubula. Bye tusabira bitandika okubeera nga tetukyabikkiririzaamu. Ne bye tukola obukozi amazima gali nti bituuka ekiseera ne biggwaamu ensa. Lwaki? Kubanga okukkiriza kikolwa. Era Bayibuli endaga nti okukkiriza bwe kunyweza ebisuubirwa, omuntu alina okukkiriza abeera n'ebikolwa eby'okukkiriza. Ndaga omuntu alina okukkiriza, nange nakulaga omuntu alina ebikolwa by'okukkiriza. Bayibuli gye nsoma egamba nti omutuukirivu wange aba mulamu lwa kukkiriza. Kati okukkiriza kuno bwe kubeera kwe kunyweza ebisuubirwa,
ekyokubiri ndi mulamu lwa kukkiriza ntambula lwa kukkiriza ndya lwa kukkiriza nsituka mu buliri lwa kukkiriza njogera lwa kukkiriza buli ekibeera ku bulamu bwange nkikola lwa kukkiriza si lw'amaanyi gange. So kikyenkusaba mulokole ng'owulira ng'oweebuse mu kukkiriza essaawa abasumba tebalabika kanisa nzigale nkusabira ekintu kimu sooka osabe ofune kye bayita okukkiriza. Bayibuli egamba etya okukkiriza kujja kutya? Faith, okukkiriza. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Kati okukkiriza kujja nakuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Kusaawa eno andaba kati ogenda kukkiriza Katonda kubanga owulira. Katonda tali wala naawe. Ekigambo kyenjogera olwaliro ye Katonda. Gwe mukkirize ti Katonda wange asobola okumponya. Gwe mukkirize ti Katonda wange asobola okunzija mu mbeera gye ndimu eno. Gwe mukkirize ogambe nti ebiro bigenda kutuuka nga nange ndi wange mu nnyumba, ennyumba eyange, nga nguze emmotoka eyange, nga bwe tubeera n'okukkiriza nti olunaku lumu tuli mulaba mu Katonda. Nsabira okukkiriza okwo okubadde kuweddemu ensa. Okukkiriza kunyweza, kugenda kunyweza mulokole. Eyo bizinesi ye egenda kuddawo, abo abaana bo bajja kutereera, oyo mukyala wajja kukomawo, oyo mwami wajja kukyuka. Buli kintu kyonna ky'owulira ng'okirinamu okukkiriza, njogera ng'omusajja wa Katonda, ogenda kukiraba nga Mukama akikoze. Musajja omu yajja eri Yesu nga alina omwana wa mulese waka, yali musajja mukulu mu magye. Naye bwe yajja eri Yesu, Bayibuli egamba nti omusajja ayogera ebigambo bino nti, Mukama wange, tosaanye na kuyingira wansi w'akasolya k'ennyumba yange, naye tuma butumi kigambo kyo, omwana wange ajja kuwona. Omusajja ono nange mwewuuli, yamanya nti ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini. Ekyo kye njagala kigende mu birowoozo byo. Ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini. N'agamba teweetaaga kujja mu nnyumba yange, tuma butumi kigambo, tuma kigambo. Ekigambo kino ge maanyi, kitume. Bw'omusajja Yesu omw'e Nazaaleesi n'agamba kale ddayeeko omwana w'omuki mulamu. Ku ssaawa ze yayogererako ekigambo, ekigambo kyagenda mu nnyumba ne kiwonya omwana, omwana n'aba mulamu. Olwaleero gwandaba wuliriza, waliwo ebintu ebigenda okukolebwa nange nga njogera naawe. Yatula ebigambo, Katonda agenda binyweza. Kkiriza ebigambo by'oyogedde, Katonda agenda bikola. Bw'onokkiriza ebintu bigenda kukyuka. Naye bw'onootandika okwedaba nga atasobola, bw'onootandika okwedaba nga ebitasoboka, bw'onoowulira amaanyi nga galinga agakuweddemu, naawe ali ku kitanda njogera naawe, naawe alina amabanja njogera naawe, naawe alina ebitawaana njogera naawe, naawe awulira ng'oweddemu okukkiriza njogera naawe, atabuddwa njogera naawe, awulira ng'akaaba amaziga njogera naawe, ali ku kitanda aviiriddwako mikwano gye, aviiriddwako eŋŋanda ze. Kkiriza bukkiriza, ebintu bigenda kukyuka. Tewali kitagenda kukyuka. Buli kirwadde ne COVID tukkiriza ajja kuvaawo. Tewali kitagenda kuvaawo olw'okukkiriza. So Mukama waffe naye avaayo ng'agamba nti nkusabira. Sitaani, wuliriza statement eno nnyo, sitaani atwegayirira buli lunaku, naye ate ne Mukama waffe naye atusabira. Mukama waffe yagamba nti nkusabidde, repeat small. Kati ye sitaani atwegayirira batuweeyo mu mikono gye, naye ate ne Mukama waffe atusabira. Era ne Uganda 14 madde ate ekyo nakyo leka nkikujjukiza. Uganda 14 agamba nti Yesu ng'agenda mu ggulu, n'agamba nti ŋŋenda kubeegayirira gyendi mujje nammwe mubeereeyo. Kitegeeza amazima gali bwe gati. Yesu atusabira. Era tayagala n'omu kuwangulwa. Ate essaala ya Yesu ekola nnyo. Ekola. Kubanga wuno agambye Simooni nange ngenda kukusabira. Nkutegeeza oliko naawe amaanyi Katonda gaako. In fact kankubuulira amazima. Nange sisobola kuyimirira. Naye waliwo atuweegayiririra, waliwo n'atusabira. Nze mmanyi Yesu ansabira, naawe akusabira. Era ekyo ky'olimu togenda kifiiramu. Kubanga yayogera mu Isaaya nti ne bwe ganaaba amazzi, ne bwe ganaabeera muliro, sigenda kwabulira, ngenda kubeera wamu naawe. Nze nsikiriza nti naawe wooli ali wamu naawe. By'oyitamu ali wamu naawe. Tasobola kuleka
Amiina. So n'olw'ensonga eyo ekisooka atusabidde agambye nti nkusabidde okukkiriza kwo kuleme okuddirira. Bannyabo ne bassebo, okukkiriza buli lwe kuddirira oba otandise okusima babayo abatandise okusima entaanaani. Okukkiriza buli lwe kuddirira oba oggulidde omuwaatwa munene eri omulabewo. Okukkiriza buli lwe kuddirira oba owadde oluwenda lunene omulabewo. Essuubi lyo lyonna bwe libeera nga likuweddemu, gaapu gy'oba ewadde sitaani aba agenda kukubanga mupiira. So olunaku olwaliro nsaba, Yesu agamba nsabye okukkiriza kwammwe kuleme okuddirira. Nange nkusabira okukkiriza ku mu covid ono kuleme okuddirira, nti bye wali oyagala okukola amazima gali nti ojja bikola. Togamba nti sigenda bikola, nkankutegeeze ndi mulokole. Bw'akyagamba nti ebintu tebikolebwa, genda ku mu banka olunaku lumu olaba abantu abatutteyo sente, nga batutteyo ensawo za sente. Bw'ogambanga ng'olemereddwa, tolowooza nti bw'oba abantu bonna baba balemereddwa. Genda olaba abantu abazimba amayumba, abasitudde okukkiriza nti mu covid mwenzimbira nva mu bupangisa. Genda olaba abalwadde abakkiriza Katonda abavudde ku bitanda ne bawona nga yali wakufa. Genda olaba abantu abasasula looni zaabwe mu kiseera kino ekya covid mwennyini. So okukkiriza kwe kunyweza ebisubirwa, kukasukira ekigambo mu bulamu bwo nti sabira nnyo kye bayita okukkirizako. Era nange ngenda kusabira nga sinaba kuvaako, ngenda kusabira kubanga ne mukama waffe yasabira Simooni. Naga Simooni nkusabidde. Simooni yayagala nnyo mukama waffe Yesu, era yagamba nti sigenda kukuleka, bonna ne banakuleka bambi ng'alina okukkiriza. So okukkiriza kwetaaga kusabira, era buli andaba awuliriza n'agenda okumpuliriza. Okukkiriza kwetaaga kusabira kubanga kyekinyusi gemaanyi agatambuza obulamu bwaffe. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza tubeera tukubiddwa. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza tuswala. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza twogera ebigambo ebiri negativu. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza visioni zaffe zibula. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza amaanyi agatwongerayo gabula. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza entalo zituwangula. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza essaala zikendeera. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza n'okusiiba tetusobola. Buli lwe tuweebuka mu kukkiriza kizibu nnyo okusemberera Katonda. Owulira ng'oli wala ne Katonda. Okukkiriza kw'onkusabira mu linnya erya Yesu kukomewo nate. Katonda abeeko gy'akutwala ebirooto byo bikomewo. Mukama akomyewo ebirooto byo. Mukama akomyewo okwolesebwako. Mukama akomyewo okusiibako. Mukama akomyewo amafuta go. Mukama akomyewo ekigambo kye wayina ng'oyogera nga kisanyusa abaana bo, nga kisanyusa mukyala wo, nga n'omukyala olina ebigambo byogera ebisanyusa mwami wo. Mu ssaawa eno abaana bo batandika okwogera nabo positive, boogere bulungi. Okukkiriza kuleetera omuntu okwogera obulungi. Ebyo byonna ebigambo bye twogera wabinaasoboka, bireka tebijja kusoboka, nebiyinza obutasoboka. Ebyo bye bimu bigambo ebirikulaga akabonero ak'obutakkiriza. Ekirala kye nkusabira kye kino, Mukama waffe asabira Peetero okukkiriza kuleme okuddiira, naye bw'olimala okukyuka. Ekigambo kino kye kiddako, tukyali mu Luka essula ya 22, akanyiri kaakano aka 32, bali part B. Naye bw'olimala okukyuka, kitegeeza ebintu ebimu bitambulira mu steps mu nsi ey'omwoyo. Bwe twakkiriza Yesu Kristo, Katonda waffe atusuubira kukyuka. Bwe tumala okukkiriza atusuubira mu kukyuka. Kakati kiki kye njagala okutegeeza? Kizibu nnyo omuntu okuba n'okukkiriza ng'ate tannaba kukyuka. Era kizibu nnyo okukyuka nga tonnaba kukkiriza. Nkiddamu, kizibu nnyo okukkiriza nga tonnaba kukkiriza okukyuka. Kyangu nnyo okukkiriza n'okyuka. Kyangu nnyo okukkiriza n'okyuka. Naye kizibu nnyo nga tonnaba kukkiriza ate kukyuka. Kati ensonga eri etya? Ensonga eri etya? Bw'omala okukkiriza
bayibuli ekusuubira siteepu eddako kukyuka kukyuka abadde asuubira nti tosobola kukyuka kakitegeeza togenda kulaba bibala biva mu kukkiriza. Bwe wamala n'okkiriza mukama waffe Yesu akusuubira okulaba nga emize wagireka, obubbi wabuleka kati okyuse, obwenzi wabuleka, obukaba wabuleka, okwogera obubi wakuleka, kubanga wayingira eno gye wakyukira. Okukkiriza kwakuyingiza eno gye wakyukira. Ettamiiro walireka. Kakati ate ne bw'oyingirayo ng'omaze okukyuka ogenda kukyusa abalala bangi, kubanga bagenda kutunuulira kye bayita okukkiriza ko. Banna okukkiriza kuleetera n'omuntu okubala ebibala. Ye okukkiriza bukkiriza otandika okubala ebibala by'okukkiriza. Tokyayogera nga mutamiivu, tokyawunga, tokyasobola kuwungira mu ssaala. Bw'osaba essaala y'okkiriza nti ebintu byebyo byensabye era Mukama byagenda okukola. Kati okukkiriza kwaffe nga tekunnaba nga kuyingidde, bayibuli egambye nti Peetero n'amugamba ngenda kukusabira. Nange nga sinaba kuva ku mpewo sisobola butakusabira. Nga nange sinaba kuva ku mpewo sisobola kugamba nti osobola okuba n'okukkiriza nga tokyuse. Kyuka mu njogera, kyukako mu njogera. Akamu ku kabonero akalaga nti okyuse olina okukkiriza. Enjogera ekyuka, enneeyisa ekyuka, ebintu bikyuka olw'okukkiriza. Essaala yange eri bweti nti Katonda aleete enkyukakyuka eri obulamu bwammwe. Katonda aleete enkyukakyuka. Bw'omala okukkiriza tukusuubira okukyuka. Amalala gakyuka, ojjewo amalala n'oteekawo emirembe. Ettima, abadde alina ettima, bw'omala okukkiriza okyuka, ettima lirivaawo. Alina obujja okyuka. Abadde tabuuza otandika okubuuza, abadde tasonyiwa otandika okusonyiwa. Okukkiriza bw'omala n'okkiriza bwe pa ebintu bitandika okukyuka. Abadde omwavu okyuka n'ofuuka mugavu. So n'olw'ensonga eyo okukkiriza kuleeta emirembe mu bulamu bwaffe oluvannyuma lw'okukola ki? Lw'okukyusibwa. Essaala yange eri bweti, wadde eddakiika zange ziringa eziweddeko, nsaba Katonda akuwe okukkiriza, kubanga okukkiriza kwe kunyweza ebisuubirwa. Okukkiriza kukubalirwa okuba wamu n'abatuukirivu. Okukkiriza kukyusa amagenda go. Okukkiriza era tuli balamu lwa kukkiriza, tulya lwa kukkiriza, tuyimirira lwa kukkiriza, twogera lwa kukkiriza, tusaba lwa kukkiriza, tunyumya lwa kukkiriza, tutuula lwa kukkiriza. Naawe ali ku kitanda nkugambye wekkiriza Katonda ogenda kivaako. So misa gyeno olwaliro eyinza okukoma wano, nzikiriza nti Katonda agenda kukola ebikulu mu bulamu bwammwe. Ngenda kusabira kubanga ne Mukama waffe kye yakolera Simooni yamusabira. Kitange mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, abasajja bano n'abakazi bano abandaba balina ebisoomooza obulamu bwabwe, naye nga tebinoonya kintu kirala, binoonya kukkiriza kwabwe. Tebinoonya ffe, kubanga guno omubiri n'omusaayi tebigenda kusikira bwakabaka bwa Katonda, naye binoonya okukkiriza kwaffe okuli mu bulamu bwaffe buli kiseera. Bisoomooza okukkiriza kwaffe. Naye nyimiridde wano mu kusaba kwange nga nsaba nti mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, buli muntu yenna andaba n'awuliriza, abadde awuliriza, okukkiriza kwe Katonda akunyweza. Abadde aweebuse mu kukkiriza, Mukama akuwa amaanyi. Abadde aweddemu essuubi, Mukama amukomezeewo essuubi. Ekyo ky'oyitamu njogera naawe ogenda kiwangula. Ekibadde kisoomooza obulamu bwo ojja kiwangula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsaba Mukama akwambaze okukkiriza. Yesu abayigirizwa bajja gy'ali ne bamugamba nti Mukama waffe twongere okukkiriza. Emisimu gy'abalema bulema eggoba, agamba twongere okukkiriza. Nange nkusabira Mukama akuwa okukkiriza. Era Yesu yabagamba nti mulibeera n'okukkiriza okutono okulinga akaweke ka kalidaani, muligamba ensozi zisibulibwe. Naawe nkusabidde obeereyo n'okukkiriza, okukyusa ebintu byo, okukyusa amagenda go. Olutalo teruli ku basumba, olutalo teruli ku famire yammwe, olutalo teruli ku gy'osabira, olutalo teruli ku by'oyitamu, olutalo luli ku kintu kimu. Ffenna tubeera n'okukkiriza mu Katonda. Nkusabidde Katonda akuwa amaanyi okkirize Katonda, akola ebikulu era akola eby'amaanyi ebitalojjeka.
Mukama akwanukulire mu biseera by'okwerabirwako, era Mukama akujjukirire mu biseera eby'amaziga go. Mukama awulire okusaba kwo okubadde kumaze ebbanga eddene nga tekwanukulwanga. Naawe nkusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, ogenda otandika okuteeka ebigere byo mu ebyo by'obadde waweebuuka mu kukkiriza. Bikyasoboka n'ekyo ekirwadde nkiragira kiwone olw'okukkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naawe nkusabira abadde omulwadde wona olw'okukkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde atabuddwa, abadde awulira emirembe nga gimuweddemu, abadde awulira essanyu nga limuweddemu, nkusabidde essaawa Katonda ow'amaanyi akyuse amagenda, Katonda ow'amaanyi akolere ebyekisa, Katonda ow'amaanyi akujjukire mu biseera eby'ebizibu byonna. Olabe omukono gwa Mukama nga guli wamu naawe. Tagenda kutwabulira, tagenda kutuleka, agenda kusigala kyekimu eri obulamu bwaffe mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Kati nno bw'oba owulira ng'oli eyo wandyetaaze okusabirako wamu naffe, nga nange nandyetaaze okusabirako. Essimu yange ngenda gikuwa. Essimu yino, essimu 0-772 33 0673. Njiddamu 0-772 33 0673. Eyo MTN. Ate waliwo n'eya Airtel. Eyo nayo weeri 0-703 89 56 1 0-703 89 56 1. Kati ogenda kunkubirako. Mweri mwenna abandaba ng'oyagala okuwa ekimu eky'ekkumi ekiweebwayo, kozesa ennamba ezo. Oli wadde mbozzikozesa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Zireeta amannya Henry Kintu. Ndi mulokole, nkwagala nnyo era nsigadde nkyakwagala. Nsaba Katonda akolere ebyekisa, era bw'obeera olina ekizibu kyonna oba oli mulokole oba toli, please kuba ennamba ezo tusabireko wamu naawe. Ekigendererwa ky'oba otuukirako, tetugaba ennamba zaffe kozesa bintu bitaliimu. Ennamba tuzigaba lwa kusabira na kuyamba mu kizibu ky'oba olimu mu linnya erya Yesu.